Shall we lift our two hands to Jesus? Osobola okuyimusa ku mikono gyo gyombi eri Yesu. Open your mouth in a moment. Appreciate him that you are here. Mu kaseera kano yasamya akamwa ko, omwebaze nti oli wano. Thank him you are here today. Mwebaze nti oli wano olwaleero. Lift up your voice. Thank him. Yimusa eddoboozi lyo omwebaze. Thank him right now Mwebaze kaakano for the gift of life, ku lw'ekirabo eky'obulamu, the breath in our nostril. ennyindo zo omukka gwe zissa. Money cannot buy life. Ssente tezisobola kugula bulamu. Raise your voice. Thank him. Yimusa eddoboozi lyo omwebaze. Thank him right now. Mwebaze kaakano. Father, we thank you. Kitange tukwebaza. Somebody, I can't hear you. Thank him. Sikuwulira. Yimusa eddoboozi lyo Give omwebaze. glory to God Muwe ekitiibwa for the gift of life. ku lw'ekirabo eky'obulamu. Your kidneys are working. Ensigo zo zikola bulungi. Your heart is okay. Omutima gwo guli bulungi. God has given you what money cannot buy. Katonda akuwadde ssente bye zitasobola kugula. Give him glory and praise. Wabeere wamuwa ekitiibwa n'ettendo. Thank you, Father. Weebale Taata. We give you glory. Tukuwa ekitiibwa In Jesus' name. mu linnya lya Yesu. Lord, we thank you for such a great occasion. Kitange tukwebazizza ku lw'embaga ennyuvu bw'eti. More especially for your grace. Okusingira ddala ku lw'ekisa kyo. There is no great man anywhere. Teri musajja w'amaanyi ewantu wonna. What we have is engraced men. Kye tuyina be basajja abaweereddwa ekisa. There is no great woman anywhere. Teri mukyala w'amaanyi wantu wonna. What we have is women that you have helped. Wabula kye tuyina be bakyala b'oyambye. Today we thank you Leero twagala okwebaza for this great ministry ku lw'obuweereza buno obw'amaanyi and for your word. n'ekigambo kyo. In Jesus' name we pray. Mu linnya lya Yesu tusabye. Celebrate the Lord Jesus. Jaguza Yesu. You can do better, better, better. Hallelujah. Engalo ez'amaanyi. Amen. Amen. I'm most grateful for this privilege. Nsanyusi 13. Psalm 103. 13 Zabbuli. I strongly believe Nzikiririza ddala it is one of the greatest psalms written by David. y'emu ku Zabbuli ezikyasinza amaanyi ezawandiikibwa Dawudi. I strongly know Nkimanyidde ddala there is no psalm like Psalm 103. teri Zabbuli efaanana Zabbuli 13. Bless the Lord, O my soul, Weebazenga Mukama gwe emmeeme yange, and all that is within me. ne byonna ebiri munda yange. Bless his holy name. Mwebaze nnyo erinnya lye. Bless the Lord, O my soul, Weebazenga Mukama emmeeme yange, and forget not all his benefits, era teweerabiranga obulungi bwe bwonna. who forgiveth all your iniquities, Oyo asonyiwa ebibi byo byonna, who healeth all your diseases, awonya endwadde zo zonna, who redeems your life from destruction, anunula obulamu bwo okuva mu kirizikirizibwa, who crowns you with loving kindness akusaasira n'okusaasira okungi and tender mercies, n'ekisa ekingi, who satisfies your mouth with good things, akussa akamwako n'ebintu ebirungi, so that your youth is renewed like an eagle. olwo oddizibwe bujja ng'empungu. The Lord bless his word. Mukama we omukisa ekigambo Choir, kye. God bless you. Kwaya Mukama bawa Put your hands omukisa. together for them. Katubakubire engalo ez'amaanyi. In Jesus' name. Amen. I'm sharing briefly on what I call mentality for changing levels. Ngabana ku bubaka mu bumpimpi obukwatagana ku kukyusa endaba n'endowooza okusobola okukyusa amadaala. Mentality for changing levels. Endaba yo oba okukyusa endaba yo ku lw'okukyusa eddaala kw'oli. I would like to speak under only one objective: Njagala okwogera wansi w'ekintu kimu. to help us understand the importance of your mind. Era ng'ekintu ekyo kwe kusobola otuyamba gwe okutegeera obulungi n'ekyetaagisibwa olw'endowooza yo, As it relates to your life and destiny. nga kikwata ku bulamu bwo n'amagenda go. The place of your mind Ekifo mu ndowooza yo as it relates to your life and destiny. nga kikwatagana ku bulamu bwo n'amagenda go. Let me begin by looking briefly at how important your mind is. Kansooke nkutandike nga nkulaga endowooza yo nkulu kyenkana ki.
Number one, the mind is the engine of your life and destiny. Ekisookera ddala endowooza ye injini y'obulamu bwo n'amagendako. It is mentality that determines a future. Kati ndowooza yesalawo enkyayo. No one can have a great future teri ayinza kuba na nkya y'amaanyi without a strong and right mentality. nga talina ndowooza nnamu era nga y'amaanyi. We are told in Proverbs 23 verse 7 mu ngero 23 olunyiri lwa 7 that tugambibwa as a man thinketh, so is he. nti omuntu nga bw'alowooza bw'atyo bw'ali. That scripture simply means ekyawandiikibwa ekyo kitegeeza your hands cannot handle what your mind cannot handle. emikono gyo tegisobola kuwanirira na kukwata birowoozo bye bitasobola kukwata. It also means where you are is a result of your thinking. Kitegeeza naawe w'oli ebyo biva mu ndowooza yo. There is no devil anywhere. Tewaliwo sitaani mu kino. Our largest hindrance has been our mentality. Okuziyizibwa okwaffe okukyasinza obunene endowooza yaffe. A Chinese warrior once said Omu ku Bachina naggwa n'ayogera n'agamba that the greatest battle has always been the battle of the mind. nti olutalo olukyasinza okuba olw'amaanyi lwe lutalo oluli mu ndowooza. Number two, Ekyokubiri, God cannot deal with a man Katonda tasobola kukola na muntu except through his mentality. okuggyako okuyita mu ndowooza ye. Your mind is so important Endowooza yo nkulu nnyo that God relates with you nti Katonda akolagana naawe on the scope of your mind. ku ddaala ly'endowooza yo. Your mind also determines your worth and your value. Endowooza yesalawo omuwendo gwo ne The by'ogwanidde. value of a person Omuwendo gw'omuntu is determined by the condition of his mind. gusalibwawo kiki embeera y'endowooza ye mweri. That is why when somebody loses his mind, Y'ensonga lwaki omuntu singa agwa kazoole is as equal as losing his life. yenkanankana ng'abuliddwa obulamu bwe oba afudde. In most nations of the world, Mu mawanga gasinga mu nsi madmen are not counted during census abaagwa eddalu tebabalibwa nga babala abantu. because a madman is as equal to a man that is not existing. Kubanga omulalu yenkanankana ng'ataliiwo. A madman is a man whose mind is upside down. Omulalu y'alina endowooza eri ku bikukujju. You cannot be counted in census. Tosobola kubalibwa nga babala You n'abantu. cannot be allowed to vote or be voted into office. Tokkirizibwa na kulonda kalulu wadde okulondebwa. That is why your mind is powerful. Y'ensonga lwaki endowooza yo maanyi. In Proverbs 4 verse 23, Ngero 4:23 it said, guard your mind atugamba kuuma endowooza yo more than anything else, okusinga ekintu ekirala kyonna, because out of it are the issues of your life. kubanga okuva mu yo mwe muva ensula ez'amazzi ag'obulamu. That means life flows from your mentality. Kitegeeza obulamu bukulukuta okuva mu ndowooza yo. What am I talking about? Kikyengezaako okwogera. I'm talking about the power of your mentality Njogera ku maanyi g'endowooza yo in changing your levels. okusobola okukyusa amadaala kw'oli. I would like you also to know Njagala otegeere na kino that in the kingdom of God, nti mu bwakabaka bwa Katonda wherein we are called, bwe tuli mwe twayitibwa there is no arrival. teri w'otuukira. Where you are is a level. W'oli ddaala budaala. The best is yet to come. Ekisinga kinaatera okujja. But many people today Naye abasinga leero are limited by their mentality. balina ekkomo ku lw'endowooza yaabwe. You build a small house, Ozimba kayumba katono you think you have arrived, n'olowooza otuuse and the flow of blessing ceases. ng'ate okulukuta kw'omukisa gwakukomeza So many olwo. people have remained in the same place Kati abantu abasinga basigadde mu kifo kye kimu because of the state of their mentality. ku lw'embeera y'endowooza yaabwe. The Bible says Bayibuli there etugamba are things eyes have never seen, waliwo ebintu amaaso bye gatalabangako, ears have never heard. amatu bye gatawulirangako. God has prepared them Ebyo Katonda for byateeseteese those that love Him. ku lw'abo abamwagala. So where we are is a level. Kati we tuli tetunnatuuka. It is not an arrival. Eryo ddaala si kutuuka. The car you have is a level. Emmotoka gy'olina eryo ddaala. The house you have is a level. Ennyumba gy'olina n'eryo ddaala. The rank you have is a level. Ejjinja ly'olina eryo ddaala. It is not an arrival. Ekyo si y'enkomerero.
God said to Abraham, Katonda agamba Ibulayimu, lift up the eyes of your mind. yimusa amaaso g'endowooza yo, As far as you can see, gy'okoma okulaba, I will give it to you. bwe ntyo bwe nnaakuwa. There is no end to the blessing of God Teri nkomerero eri mukisa gwa Katonda upon the life of a believer. eri obulamu bw'omukkiriza. So the problem has always been our mind. Omutawaana lubeerera gubadde endowooza yaffe. David is saying, Dawudi atugamba, bless the Lord, O my soul. weebazenga Mukama mmeeme yange, Forget not all his benefits. era teweerabiranga ebirungi bye byonna. That means it is your thankfulness Kitegeeza ndowooza yo that determines your thankfulness. yeekakasa okwebazaako, And it is thanksgiving era kwebaza that determines how far God will take you. kwe kukakasa Katonda n'akutwala ddaala lyenkanawa. Ladies and gentlemen, Abaami n'abakyala, the worst weakness of a human being obunafu obukyasinzeeyo obw'omuntu is the weakness of forgetfulness. bwe bunafu obw'okwerabira. People quickly forget Abantu bangu mu kwerabira where God took them from. nga beerabira Katonda We gy'abagye. live in a generation Tuli mu mulembe of so many proud and arrogant people ogw'abantu abasulyayo kwa naggamba bajjudde amalala because of a mentality problem. ku lw'endowooza, obuzibu He said, bw'endowooza. bless the Lord, O my soul. Agamba weebazenga Mukama mmeeme yange, Forget not all his benefits. teweerabiranga ebirungi bye byonna, Forget not where you came from. teweerabiranga gye wava, Forget not where he took you from. teweerabiranga gye yakujja. Those days when you had nothing. Ennaku ezo nga tolina Those ky'oyina, days when you lived in somebody's house. ennaku ezo nga bakyakusuza, Those days when you couldn't be recognized anywhere. ennaku ezo nga teri akumanyi, The hand of the Lord picked you up. omukono gwa Mukama ne gukukwata. That's why in our opening prayer, Y'ensonga lwaki mukuggulawo mu I saa said there is no great man anywhere. ngambye teri musajja w'amaanyi wantu What wonna. we have is graced men. Kye tulina be basajja abaweereddwa ekisa. Paul the apostle says, Omutume Pawulo ayogera having obtained the help of God, nga Katonda amaze I okunnyamba, have continued to this day. neeyongedde paka leero. Acts 26 verse 22. Bikola by'Abatume 26:22. Another place he said, Ekifo ekirala ayogera bwa, I am the least of all men, nze akyasembayo wansi eri abantu bonna, and I labored more than all of them. era nfuba okusinga bonna, Yet not me, but the grace of God si ku lwange naye olw'ekisa kya that Katonda was upon my life. ekyo ekyali ku bulamu bwange. Ladies and gentlemen, Abaami n'abakyala, there is no great man anywhere, teri musajja w'amaanyi ewantu wonna, and there's no great woman anywhere. ate teri mukyala w'amaanyi ewantu wonna. What we have is helped men. Kye tulina be basajja abayambiddwa What we have obuyambibwa. is graced men. Kye tulina be basajja abaweereddwa ekisa. May God give you such kind of a grace Mukama akuwa ekisa ekyo, that where you are nti w'oli is the hand of God. gwe mukono gwa Mukama. Thank God for connections. Weebaze Katonda olw'okuyungibwa Thank kw'olina. God you are learned. Weebaleze Katonda nti wasoma. Thank God you are a big person. Weebaze Katonda nti oli munene. But thank God more for his grace. Naye mwebaze ddala nnyo olw'ekisa The kye. worst thing to happen to anybody Ekintu ekikyasinza okuba ekibi okuba ku muntu is to test levels of grace kwe kugezeza kwe kubeerako mu madaala ag'ekisa and then come down to grass. ate n'okka n'oddayo wansi You test levels of grace, n'obeerako mu kisa ekya waggulu, and then because of your mentality, naye olw'endowooza yo you are brought down to levels of grass. n'okka paka wansi ku muddo. That's why the Bible is not a book of history. Y'ensonga lwaki bayibuli si kitabo kya The byafaayo, Bible is a book of reference. wabula kitabo kye twebuuzaako. 1 Corinthians Bakolinso ekisooka chapter 10 verse 6 and 11. ssuula 10 olunyiri lwa 6 ne 11. He said, these are for our example. Bw'ati bw'atugamba nti bino byakulabirako gye tuli, And these people are written here era bano abantu baawandiikibwa that wano we may learn from them. tusobole okubayigirako. Some stories in the Bible Engero ezimu mu bayibuli are so blessing and so lifting. zijjudde omukisa n'okuyimusa, Some stories are encouraging, ezimu zizzaamu amaanyi, but some stories are discouraging. naye ezimu zimalamu amaanyi. Great kings that came down Bakabaka ab'amaanyi nga bassibwe because wansi of mentality of ingratitude. lwa ndowooza eyeeta obuteebaza. Great women that were eaten by dogs. Abakyala ab'amaanyi nga baliibwa embwa. Talking about Jezebel.
yogera ku Yezeberi, people that tested grace, abaasaba ku bulungi bwa but Mukama wrong mentality brought them down. naye endowooza enkyamu n'ebassa I'd wansi. like to conclude by saying Njagala okumaliriza nga ŋŋamba a man can receive nothing omuntu talina kyayinza sobola kufuna unless it's given from above. okuggyako ng'aweereddwa okuva eri Katonda. John chapter 3 verse 27. Yokaana 3:27. A man can receive nothing Omuntu talina kyayinza sobola funa from the crown of your head okuva ku ngule y'omutwe to the gwo sole of your feet okutuukira ddala ku ssole to y'engatto your yo inside out. ne munda n'ebweru. A man can receive nothing Omuntu talina kyayinza funa unless given from above. okuggyako ng'aweereddwa okuva eri Katonda. In 1 Corinthians Bakolinso ekisooka chapter 4 verse 7 and 8, sula ya 7:8 he said, what do you have egamba ki ky'oyina which you did not receive? ekyo ky'otaaweebwa And if you received it, era weeba wakiweebwa why are buweebwa you proud? lwaki ojjudde amalala Why do you glory? lwaki ojjudde ekitiibwa Why do you create a class lwaki oteekawo enjawukana mu kirasi as if you made yourself? nga eyeekola ne weefuula Ladies ky'oli. and gentlemen, bami n'abakyala, there is a God in heaven waliwo Katonda mu ggulu that drives life to a future. avuga obulamu okubutwala mu He nkyayo. needs a mentality yeetaaga endowooza that will make him do so. enaamuleetera okukola ekyo. There are no great men anywhere. teri basajja b'amaanyi ewantu wonna. What we have is graced men. kye tulina be basajja abaweereddwa ekisa. There is no great woman anywhere. teri mukyala w'amaanyi wantu wonna. What we have is help to women. kye tulina be bakyala May abayambiddwa. the Lord help you from today. Mukama leka abayamba okuva I say, may leero. the Lord help you from namye today. Mukama leka akuyamba okuva leero. In the name of mu Jesus. linnya lya Yesu. And David said, Dawudi n'agamba, what shall I give to the Lord ki kye nnyinza okuwa Mukama for what he has done for me? ku lw'ebyo by'ankoledde. Psalm 116 verse 12. Zabbuli emu ku Psalm 116 Zabbuli 16:16 verse number 12. lunyiriri lwa 12. What shall I give to the Lord ki kye nnyinza okuwa Mukama for what he has done for me? ku lw'ebyo by'ankoledde. He took me from the bush, yanzigya mu nsiko, delivered me from the claws of a lion n'anzigya mu njala z'empologoma, and from the teeth of a bear. n'amannyo g'amalubu. Removed Saul from the throne N'aggyayo Sawulo ku and he ntebe, put me there. n'anfuula kabaka, Healed my inside out. n'amponya munda n'ebweru. What shall I give to the Lord Nnyinza muwa ki Mukama for what he has done ku for me? lw'ebyo by'ankoledde. Verse 17 says, 17 I atugamba, will offer unto God n'awaayo okwebaza eri a Katonda sacrifice of thanksgiving. saddaaka ey'okwebaza. Listen very carefully. Wuliriza bulungi. Tithing is not a law of Moses. Okuwa ekimu eky'ekkumi eryo si tteeka lya Musa. Offering is not a command from Moses. N'okuwaayo ekiweebwayo si tteeka okuva eri Musa. When Cain and Abel gave an offering, Kayini ne Aberi bwe baawaayo ekiweebwayo, Moses was not born. Musa yali tannazaalibwa. When Abraham paid tithes to Melchizedek, Ibulayimu we yaweerayo ekimu eky'ekkumi eri Merukizedeki, Moses was not born. Musa yali tannazaalibwa. Tithing and offering Ekimu eky'ekkumi n'ebiweebwayo and giving to God's kingdom n'okuwaayo eri obwakabaka bwa and Katonda helping humanity n'okuyamba abantu, is a proof of gratitude obwo bukakafu that obw'okusiima you have nothing nti toyina ky'oyina except what God gave to you. okujja ku Katonda kye yakuwa. That's why we are here today. Y'ensonga lwaki tuli wano leero. Listen very carefully. Wuliriza bulungi nnyo. God has not blessed you Katonda takuwadde mukisa for you to drive a nice car, gwe kuvuga mmotoka nnungi, have a nice shoe, bana ngatto nnungi, live in a nice house. kubeera mu nnyumba nnungi. We thank God for those things. Tubyebaliza Katonda But if ebyo. you look at scriptures, Naye bw'otunuulira those ebyawandiikibwa, things are secondary. ebintu ebyo bijja They luvannyuma, are not the primary reason si ensonga enkulu why the Lord has blessed you. lwaki Katonda akuwadde omukisa. Genesis chapter 12. Lubereberye essula 12, God said to Abraham, Katonda agamba Ibulayimu, I am blessing you nkuwa omukisa for one condition, enswa nsonga emu, because you can't bless yourself kubanga tosobola kwewa mukisa and you can't help ate yourself. tosobola kweyamba. I will help you Naakuyamba and I'll bless
bless you era nakuwa omukisa on one condition. lwa nsonga emu. You shall be a blessing. Onaaba omukisa. You shall be a vessel of blessing. Onaaba ekibi ekiwa omukisa. That's why wherever Abraham went, yensonga lwaki buli Ibulayimu we the yagenda first thing that he did, kye yasookanga okukola he built an altar. yazimbanga He ekyoto raised a church for God. n'azimbira Mukama ekkanisa. Those are very important truths. bintu bikulu nnyo. Thank God for a good tithe, twebaza Katonda ku lw'ekimu a eky'ekkumi. nice house. ennyumba ennungi But gy'olina that is not the primary reason naye si y'ensonga esookera why ddala God has given you that position, lwaki Katonda akuwadde ekifo ekyo, why you are working in that institution. lwaki okola mu kitongole ekyo. That is not the reason si y'ensonga enkulu why you are somebody today. lwaki oli omuntu alabikako leero. Jehovah has blessed you yakuwa akuwadde that omukisa you may be his hand osobole okuba omukono and gwe, you may be his axe head osobole okuba omukono gwe to ogw'embasi, raising his altar, okuyimusa ekyoto that kye many people may be delivered gye abantu basobole from okusumululwa the powers of darkness. okuva mu maanyi I ag'ekizikiza. was a Rastaman 7 years. nali mu lwasi emyaka 7 I lived in 11 ghettos of Kenya. nembeera mu geto 11 eza Kenya. I got born again in Mombasa City, nalokokera mu Mombasa mu kibuga 2002. mu 2002. I was doing cocaine, nali nywa enjaga, marijuana mixed with shisha. marijuana nga mugatta ne shisha. A drunkard came to the ghetto. laba omutamiivu n'ajja gye He nali was so drunk ng'atamidde. and he looked at me. bwe yantunuulira He was seeing 3 people. ng'alaba abantu 3. He said, you, N'agamba, I "Gwe, see you have a lot of problems ndaba olina ebizibu bingi than me. okunsingako." And it was true. kyali kituufu. I had more problems than him. nayina ebizibu okusinga ku mutamiivu ono. And he put his hand in the pocket n'akwata mu nsawo and he ye struggled for 3 minutes n'alwanira eddakiika nga to 3 remove a Gideon's Bible. kuggyayo kano ka bayibuli akabbulu And he akatono gave it to me. n'akampa And he said, read it n'aŋŋamba somaako to help you. kajja kuyamba. That's how I got born again. bwe ntyo bwe nalokoka Washed by his blood. ne naazibwa omusaayi gwe. Today when you look at me, leero bw'ontunuulira I don't look like I know a cigarette. situnula ng'amanyi okunywa And ne I tell you, kusigala. I've known cocaine. naye nkubuulira namanyaako ku I have njaga, known marijuana. manyi marijuana, I have planted marijuana. namusimba nako. What can I give to God? ki kye nnyinza okuwa I Katonda? dropped out of school in Form 1. nava mu ssomero mu kisini I esooka. cannot be employed anywhere sisobola kuweebwa mulimu wantu because I wonna don't have papers. kubanga siyina But the binjogerako. grace of God naye ekisa kya has Katonda picked me from nothing kinzije gye nali and made me what I am. nekinfuula kyendi. What shall I give to ki God? kye nnyinza okuwa Can I hear Katonda? your amen? kampulire ku amiina I yo. speak English like my mother tongue. njogera oluzungu nga bwe nazaalibwa, Yet I didn't finish my school. ate nga n'essomero I saalimalaako. preach across Africa. mbuulira okuyita mu Afrika I'm a yonna. member of South American Church Convention. ndi mutuuze mu maserengeta ga Amerika, I'm an amakanisa author of gatuleyo. books in 2 languages. nina obutabo 2 mu nnimi What can I 2. give to the Lord ki kye nnyinza okuwa Katonda for what He has done for ku me? lw'ebyo byankoledde? I've shared my little testimony obujulizi bwange obutono to mbubawadde remind you of where you came from, okubajjukiza gye nvudde, because some of you have forgotten kubanga abamu ku mmwe when you mwerabidde came to bwe Seta, wajja eseeta, when you came to bwe Kampala, wajjira e Kampala, oh, where you were born in the village, oba wazaalibwa mu the kyalo, generation you came from. omulembe gw'ofa. We are what we are tuli today kye tuli leero by the grace of God. lwa kisa kya And Katonda. if we shall have a future, era bwe tuba tunaaba we n'enkya, must have a mentality tulina okuba that is n'endowooza equal to that future. eyenkanankana n'enkya You eyo. need it right now. okyetaaga I kaakati, need it right now. kyetaaga kaakati. I love Nehemiah as I close. njagala nnyo Nehemiya nga Nehemiah mmaliriza. was a slave. Nekemiya yali muddu. There's a difference between a slave and a prisoner. waliwo enjawulo y'omusibe n'omuddu. A prisoner has his rights. omusibe ye abeera n'obwebange n'amateeka A agamufuga. prisoner knows at the end of his term he shall go home. omusibe munda mu ye aba amanyi bwe nnaamala ekibonerezo kyange nja A kuddeeka. prisoner has a right to some foods. era asobola n'okubaako emmere gy'afuna He okulya. can meet his relatives. asobola okusisinkanako ne ku He b'eŋŋanda. can make some phone calls. asobola okukuba ku masimu. A slave has no account. omuddu talina akawunti. A slave is treated as a property. omuddu ayisibwa nga kintu. That's why during slave trade, yensonga lwaki mu slave they trade could make holes here. bateeka
basangamu ebituli mu because they ngere treated them as property. kubanga baabayisanga bintu buntu. That was Nehemiah. Oyo yali Nekemiya. But the Bible says Bayibuli he etugamba had a mentality yayina endowooza for the house of ku God lw'ennyumba ya Mukama that despite his condition, newankubadde mu mbeera mwe the yali slave arose omuddu ne yayimirira and built a house for God. n'azimbira Katonda ennyumba. And the Bible says Bayibuli etugamba at the bulungi end of all ku those, nkomerero ya byonna God lifted the slave Katonda n'ayimusa yali and he omuddu became a governor of Jerusalem. n'afuuka gavana wa Yerusaalemi. Friends, Mikwano, if I speak more than that, bwe njogera okusingako awo there's no enough to contain. tewali kisingako awo ky'oyinza You need kutwala. the mentality of gratitude, Weetaaga endowooza y'okusiima and you need to know your level. era weetaaga okumanya eddaala lyo. My level is not Bishop Karim's level. Eddaala lyange si lya Musumba Karimu. We are all blessed in different measures. Ffenna tuweereddwa omukisa mu bigera bya njawulo. An elephant cannot excrete the same size as a cat. Enjovu tosobola fulumya kye kimu nga No kapusikaati matter which prophet prophesies, newankubadde nabbi kyalagula. you go to toilet according to what you ate. Ogenda emanju okusinziira ku bye walidde. You can't eat 3 plates of portion, Tosobola kulya essowaani 3 za 1 kawunga, full plate of matoke, essowaani endala ey'amatooke, and go to toilet this size. n'ogenda mu toyireeti n'akatundutundu bwe kati. Medical science calls it constipation. Mu sayansi bakiyita ng'olubuto lwesibye. And if nothing is done, Bwe watabaawo you will kikolebwa surely go for dialysis. bagenda kulongoosa. So the Bible says, Bayibuli etugamba let everyone give to God leka buli muntu aweeyo eri Katonda according to how God has prospered him. okusinziira Katonda wakulaakulanyiza. There is a level of offering Waliwo eddaala that ly'ebiweebwayo I gave in 2 or 3. bye nawaayo mu 2,300. I can't give that today. Sikyasobola biwa I leero. have eaten too much, Ndidde bingi even though my body is small. newankubadde omubiri gwange But mutonotono. spiritually I'm blessed. Mu mwoyo ndi mukisa. God has fed me too much. Katonda ndiisizza nnyo. If I give lesser than that, Singa mpa kitono ku ekyo I am on the way to the grave. ndi mu lugendo eri amagombe. That is the truth. Ge mazima. As you are blessed today, Ng'oweereddwa omukisa there's leero. somebody here who can finish the building Waliwo omuntu asobola okumaliriza and n'ekizimbe. say, Bishop, let everybody go home. N'agamba Bishop abalala bagende eka. Like David said, Nga Dawudi bwe I yayogera. will build the house of my God alone. N'agamba n'azimba ennyumba ya kitange bwo. And one man, David, Era omusajja omu Dawudi built a house for his God n'azimbira Katonda ennyumba without any harambe, ewatali kuyamba kwonna, without any assistance. ewatali buyambi I bwonna. believe I'm talking to somebody here. Zikiriza nina gwe njogera naye It wano. doesn't matter where you are Si today. nsonga wowooli leero. A time is coming. Ekiseera kijja You shall build a church alone by yourself. onaazimba ekkanisa bw'omu nga You ggwe. will buy equipment for the gospel alone. Onaagula ebyuma by'enjiri Lift ng'omuntu. up your hand and shout amen. Wanika omukono gwo gamba amiina. Stand on your feet wherever you are. Yimirira ku bigere byo wonna woole. Jesus Christ is Lord. Yesu ye Mukama. Is somebody blessed here today? Waliwo aweereddwa omukisa leero. Before I hand over the microphone, Nga sinnazzaayo I would muzindaalo. like you to lift up your voice. Njagala oyimuse ku ddoboozi lyo In 2 minutes, mu ddakiika 2. remember where you are coming from. Sooka ojjukire Mukama gy'akugye. Look at your family. Tunuulira famire yo. We come from very poor families. Tuva mu maka amaavu ennyo. Families where no one was named for any good name. Amaka nga teri linnya lye baakuwanga ddungi. They retired, went back to the village. Abaakoowa baddayo mu byalo. Nothing to show. Tewali kye balaga. Properly poor people. Bantu baavu ekimala. Look at what the Lord has done for you. Naye tunuulira Katonda He's by'akoledde. raising you as a Joseph Akuyimusizza nga to Yosefu rescue your generation. okutaasa omulembe gwo. Lift up your voice. Thank him in 2 minutes. Yimusa eddoboozi ly'omwebaze mu You ddakiika are not in 2. the mortuary of the dead. Tetuli mu mochare. Despite all your enemies, Newankubadde abalabe bo. you are not in the grave. Toli mu ntaana. God delivered you Katonda from yakuggyayo the bullet of an enemy, olw'essasi from the ery'omubi. sword of an enemy. Okuva mu kitale He has eky'omubi. kept you till today. Akukuumye paka leero. Thank him right now. Mwebaze Your kaakano. kidneys are working. Ensigo zo zikola. Your colons have no cancer. Kolomu zo zikola teziyina Your kansa. intestines are okay. Ebyendabo biri bulungi. Thank him for your heart. Mwebaze ku lw'omutima gwo. Thank him for your children, Mwebaze ku lw'abaana your bo. little children. Abaana abato. Thank him for your place of your work. Mwebaze ku lw'omulimu gwo. Lord, we give you glory. Kitange tukuwa ekitiibwa. We give you thanks. Tukuweebaza.
Your name is Elohim, erinnya lyo gwe Elohim, our shield and our glory. engabo yaffe, ekitiibwa kyaffe. When men rose against us, Abantu bwe baagolokoka, you kept us by your mercy. watukuuma mu kisa kyo. When judgment rose against us, Nga bamaze otulamula, your mercy said no. ekisa kyo ne We kitubeererawo. stand here today. Tuyimirira wano The olwaleero. horns of the devils are broken, Amayembe g'omubi and your gakutuse. banner is lifted today Era bandeera yo eyimusiddwa by leero the gospel of your Son. olw'enjiri y'omutabani wo Thank you Yesu. because of your church. Weebale ku lwa kanisa yo. Your church shall be built. Kanisa ye n'azimbibwa. Your glory will come down. Kitiibwa tukinaka. Your name shall be Erinnya glorified, lyo linaayimusibwa. and many shall be lifted. Bangi The banaayimusibwa. great nation of Uganda Eggwanga will Uganda never be the same again. terisigala For kyekimu. revival shall spring Okuddizibwa obujja and kunaakasuula spread across ne Africa kusaasana mu Afrika from yonna. this nation of Uganda. Okuva mu ggwanga lino Uganda. Thank you, Father. Weebale taata. Blessed be your name. Erinnya lyo likulumizibwe In Jesus' mu precious linnya name. lya Yesu eddungi. Amen and amen. Amen.